Ate mwatubu obudde buze kubonabo abali bawayiriza omukulu Bobi Wine nti y'omu kubawagira ebisiyaga mu ggwanga erya Uganda essaawa zino bali mu katu jeno yoweritibwa Bwino Museveni ebibegabega ate mwatubu mutoye ate olw'ensonga y'ebisiyaga eno kyaddaaki alagidde asisinkane paalamenti babeeko engeri gye bakwasaganya ensonga eno yadde ffe tumanyi nti ebizuuse bira ganti ate eggwanga erya Uganda omusimbi ogusinga gwe bafuna emabega eyo gwe tubadde tetumanyi abasajja bano abasiyazi be babadde bagubawa era kyovola abanti batula obufofofo essaawa zino ng'ate mwe tubagezaako okubeerako engeri gye babuzaabuzaamu etteeka lino omukulu Asumani basalirwa lyatebolinze ku fulo ya paalamenti lye bayita anti homosexual bill 2023 era nga essaawa zino tibwabulwa okuvaayo kusisinkana abakulu bano oba paalamenti y'eggwanga erya Uganda kiteeberezebwa okuba nti baagala bafindinge solution entuufu naye nga amazima amatuufu okuggyawo ebisiyaga mu Uganda ate mwatu yandibapini mu kugulu lyagwandibwa omusumaali mu kugulu olw'ensonga nti abasajja balabira ddala omusimbi bagenda kugweggyako nga balaba kye bayinza obutakkiriza tibwabulwa Bimusobede naye nga essaawa yonna asilamenti y'eggwanga erya Uganda olumu tubatule begeyegeyemu tujjukira ku lunaku olwa Mande etteeka lino bwe balina okuliyisa owulira naye ate baalemesebwa ekigambibwa okuba nti finance ministry yagaana okuleeta certificate ze bayita financial implication ndowooza owulira ebintu birimu sente njereere era muganda wange tetumanyiwa gye kigenda kuggwera naye nga ebisiyaga bino abasajja bano twagala tulabe embavu gye bayina okubiremesa mu ggwanga erya Uganda kuba ffenna bannayuganda kye tusabirira naye ate ebyazuuse biraga nti bano omusimbi gwe bakwata guba muyitirivu nyo okuva mu bantu bano ku PROJOURN media live updates likinga commentinga era subscribinga.